Bulungibwansi okusobola okutangira endwadde ziva ku bukyafu. Kino kiddiridde Kasasiro n'emyala egitali migogolo okweyongera ekitadde obulamu bw'abatuuze mu matigga. Abakulembeddemu enteekateeka eno bategeezezza nti ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ki KCCA tekibayambye kubanga enkuba bw'etonnya gujabagira nga n'ebyobulamu si birungi mu kitundu kyabwe. Kuba omulimu guno tetukyagusobola ng'abatuuze. Oluguudo lwafa ate nga mu kufa kwalwo KCCA yajja n'erulimamu. Twali tugezezzaako okukola nga tulupangamu obukutiya okusobola ondukwatira waggulu. Bwe bajja ne baluyisaamu ttulakita nga basibakola omwala. Bonna ebyali bikoleddwa wansi ne bikola ki? Ne bivaayo. Enkuba bwe yajja n'erutwala lwonna omulundi ogwo gumu nga baakamala oluyisaamu ttulakita. Oluvannyuma beegatiddwako sipiika w'eggombolola y'e Makindye lwa Charles gwe balambuzze ekkubo ly'e Kabambala eriw'omuggose era nga terikyasobola kuyisa mmotoka yadde ow'ebigere. Ono avumiridde ekya gavumenti obutatuusa buweereza ku bantu. Kyokka ne batabiikirizaamu ebyobufuzi nga ebitundu omuli abakulembeze abavuganya gavumenti tetuusaayo buweereza. Kufumirira ebitongole bya gavumenti ebyerembiseemu ng'okuwa omuntu saavisi alina okuba ng'alina okuba ng'awagira NRM, oba ng'awagira ekibiina, oba ng'awagira Muhoozi, oba ng'awagira Museveni. Kyekiremesezza service delivery eri ebitundu byaffe. Naye bano abavubuka mbasanze bonna nga bagamba okufuna saavisi babagamba balina okuba nga bawagira mwami Museveni, balina okuba nga bawagira Muhoozi naye nga kikyamu. Kubanga bano bonna bannayuganda bawasasula omusolo, basasula omusolo okuva ne ku bbanti gy'oyambala oba osasula omusolo. Kibi nnyo okufuna service ng'egenda kubeera attached ani gw'owagira. Abakulembeze abalala beetabye mu Bulungibwansi ono nabo baliko bye boogedde. Twafubye okulaba nga tusobola okuvaayo okusobola protecting ensi yaffe nga tuyigiriza abantu nga gye basobola okuganyulwa mu bintu batwala nga Kasasiro. Era basula innovative tubadde basale nnyo okubeera ekyokulabirako nti buli muntu yenna asobola okuvaayo okuyonja ekitundu mwali nga tusobola okukubiriza ensi tusobola okwenyigira mu bulungi. Era tugenda tandika enkola eya Bulungibwansi okulaba nti omuntu yeefaako yekka nga KCCA tennaba kuvaayo okugamba nti etuyonja. Era nkubiriza abantu bonna okubeera nga bakwata ebisaaniiko ebyobulungi kubanga ffe ng'abaswehe nange kansala waabwe ebisaaniiko bino bwetunaamala nga bwetu. Ku lwa BBS Terefayina, ndi Hassan Kasaga. Waliwo ekinyo alisenga osootukako, waliwo ekinyo omuntu abeera n'agwa n'awuliramu nga tasobola.